Kwanirizaako omulebe waffe omulungi owa Open Mic Media nga bulijjo. Olunaku olwaleero amawulire gendeese tegawoomya nnakabululu, mawulire ga nnaku oluvannyuma lw'akabenje akatuuseewo ku makya ga leero wali ku Entebbe Road ku stage y'Enkumba ku Bitaala. Akabenje kano kabaddewo ku makya ga leero ku ssaawa nga 2:30 ku stage y'Enkumba University ku luguudo lwa Entebbe Road Expressway Koma, oluvannyuma lw'ekimotoka ekitabula enkokoto okulemererwa omugoba waakyo era ne kigwira emmotoka ezabadde ziyimiridde nga zirinze ebitaala okuzita. Mu katambi ako koolabye waggulu bwe bitwe byabadde ku makya ga leero, era akatambi ako kafulumiziddwa poliisi nga kalaga biki ebyabaddewo ng'akabenje ako katuukawo. Okusinziira ku katambi poliisi ke yafulumizza kalaga nga omugoba w'ekimotoka kino ekitabula enkokoto yalemereddwa okukidduka era bw'atyo n'agezaako okulinnya ku pavement ave mu kkubo agidde ebbali naye ne bigaana, era bwe kityo ne kigwira emmotoka eyabadde wakati era eyabaddemu n'afiirawo n'atalama era n'atalutonda. Ekimotoka kino ennamba UAN 836D kye kyalemeddwa omugoba waakyo ne kigwira emmotoka ennamba UBQ 371P era nga yabaddemu yafiiriddewo. Emmotoka eno yabadde mu kika ekya Mitsubishi. Kigambibwa nti omusajja ono yafudde abadde lecturer ku Uganda Christian University ate ng'era munnamateeka ow'amaanyi era nga abadde amanyiddwa nga Okot Pius. Ono amannya ge gategereddwa era nga ye Mr. Okiot Raphael era nga abadde lecturer ku Uganda Christian University. Bwe tutyo tutuusa okusasirwa kwaffe eri ab'ennyumba y'omugenzi, emikwano awamu n'abo abakoseddwa okufa kwe. Tusaba Allah amuwe ekiwummulo eky'emirembe era ne twongera okukubiriza abavuzi b'ebidduka bonna okubeera obulindaala okwewala obubenje obw'ekika bwe kityo. Akuleka katambi kano eno okalabe na biki ebyabaddewo nga accident eno ebeerawo. Mukama akunkuumire twewale obubenje bwe butyo nga tuli ku nguudo. Mukama akunkuumire. Yes, kale nno munnange embeera bwetyo bwe yabadde, erole gy'olaba yerole eya mixer bwetyo bwe yazze nga bw'ogiraba eva waggulu. Nsaba bwetegerezeka vidiyo ako lole bwetyo bwe yazze n'eva waggulu, bwetyo nejja netukaawo ng'ebitaala bikutte n'eremerera omugoba waayo. Bwatyo n'agezaako okujampusa ku pavement eri makati g'ekkubo, abamanyi ekkubo ly'Enkumba Entebbe Road mulimanyi, n'agikubaawo n'eremeraawo, n'agikubaawo n'agwira emmotoka ezadde ziri awo. Kanzumbye nkulage akatambi ke kano, nzuuminzeemu olaba emmotoka eyo ng'ejja. Bwetyo bwe yazze ekkirira mpola mpola, teyali tadduka misinde, emmotoka n'egaana okusiba nga tadduka misinde ng'avuga mpola mpola. Bwatyo emmotoka bwe yaganya osiba, mumulaba speed yagirako n'asobola ne indicator alaga emmotoka emulemeredde. Bwatyo n'agikuba ku pavement n'egaana okulinnyawo n'eroka n'egwira emmotoka ebadde mu makkati. Kale byebyo ebyabaddewo byonna.